الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي فرض علينا الصلاة، والصلاة والسلام على خير من صلى وخير من قام، محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الطاهرين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المؤمنون، أوصيكم وإياي بتقوى الله سبحانه وتعالى. اتقوا الله سبحانه وتعالى واعلموا أنه خلقكم لتعبدوه ولتوحدوه سبحانه وتعالى، حيث يقول: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. عباد الله، اتقوا الله سبحانه وتعالى وراقبوه مراقبة من يعلم أنه يسمعه ويراه، إنه هو السميع البصير. اتقوا الله سبحانه وتعالى واعلموا أنكم إليه ترجعون. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمهها، وخالق الناس بخلق حسن. عبد بقى الله وكيزا تتندرز الله سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى نجني وينزا نجني كل قلو ننسي. الله سبحانه وتعالى nanyini bufuzi kulunakulwe nkomerero tugenda kuba mufuzi okujjako Allah subhanahu wa ta'ala. Tusabira kuwa ekitiibwa nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, nga nabi sallallahu alayhi wa sallam khatamul anbiya wal mursalin, yewe nkomerero mbannabbi era nababaka ba Allah subhanahu wa ta'ala beyatuma okubeera nga bagaidinga mankind. Allah subhanahu wa ta'ala yamutuma rahmatan lilalamin, nga kyakusaasira ey'ebitonde byonna. Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ye nabbi yekka Allah subhanahu wa ta'ala gwe yatuma nga amutumye eri abantu bonna, ensi yonna. Bannabbi abalala basigadde Allah subhanahu wa ta'ala yabatumanga nga abatumye mu bantu baabwe, nga abatumye mu ggwanga lye oba mu kika kye. Niyewe yatuka ku nabbi sallallahu alayhi wa sallam yamutuma rahmatan lilalamin, nga kyakusaasira eri ensi yonna, kyakusaasira eri abantu bonna. Nolwekyo tulina okumusabira Allah subhanahu wa ta'ala abeere nga amussaako okusaasira kwe n'emirembe gy'oluberera okutuuka yauma alqiyama. Abakkiriza ba Allah, mbalamira nga nange neeramira, tuti Allah subhanahu wa ta'ala. Bassebo ne bannyabo, tuti Allah subhanahu wa ta'ala booluganda, nga tukimanyi nti Allah yatuteeka mu nsi muno si kulya butaala. Tukimanyi nti Allah yatuteeka mu nsi muno kubeera nga tumusinza. Kyava agamba mu Qur'an ekitiibwa aya gye nsomye, a'udhu billahi min ashaitani rajim, wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun, saakola majinni newandibadde abantu okujjako na bitonda kubeera nga binsinza. Baganda bange abakkiriza, Allah subhanahu wa ta'ala yatutonda nga atutonze lwa nsonga ya kumusinza. Ebirala byonna Allah byetutera mu nsi yabituteeramu bibeere nga bitugondeza obulamu, tutuuke okumusinza nga situlina kujula, tutuuke okumusinza nga situlina wasiwasi yenna. Baganda bange ne bannyinaze, bwe tuba tutya Allah subhanahu wa ta'ala tukimanye nti wajja kubaayo olunaku lumu lwe tujja okuddayo mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala, tubeerenga tuyimirira mu maaso ge, abeerenga atubuuza akana n'akataano ku biki bye tubadde tukola ku nsi. Nolwekyo akaseera ak'abooluganda tetukeerabira. Omukkiriza buli lw'obanga ogayaalamu, jjukiranga nnyo nti waliyo akaseera ke tujja okuddayo wa Allah, tuyimirire mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala, abeerenga atubuuza akana n'akataano, nga bw'agamba mu Qur'ani nti wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, mujo olunaku lwemujja okuddizibwayo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nokyabooluganda, tutya Allah subhanahu wa ta'ala ebyo byonna nga tubiteeka mu nkola.
omubaka sallallahu alaihi wasallam yatugamba ku kigambo ky'okutya Allah, nagamba nti ittaqillaha haithuma kunta, tya Allah subhanahu wataala awo nawo obaoli, tya Allah subhanahu wataala mu mbeera yonna gy'obaolimu. Wa atbii sayiata alhasanata tamhuha, bw'obanga olinawo oseeredde n'okola ensobi mu ddiini, beera ng'oyongerezaako ekirungi, tamhuha kijja kubeera nga kisangulawo ekibi ekyo ky'okoze. Wa khaliqi nnaasa bikhuliqin hasan, era yatukubiriza sallallahu alaihi wasallam nti tukolagane n'abantu mu nkolagana ennungi. Baganda bange ne bannyaze, kyamukisa mubi nti ekintu abantu kyetubasinga okujjumbira mu mwezi ogwa Ramadan ate bwe guggwaako ate kyebasinga okulayalirira. Omwezi gwa Ramadan bwe gutandika, olaba ng'abantu bonna emizisi gyonna gijjula abasiraamu okusaala eswala zonna, n'osanga nti abantu abadde batasaala, abadde batebamanyiddwa nti basiraamu, bonna bajjuza emizikiti ne babeera nga baswala eswala. Naye ate kyamukisa mubi nti Ramadaani bwaggwaako ate kyekintu kyebasinga okubeera nga bagayalirira. Abooluganda, eswala eno si yakyeyagalire nti osaalako busaazi mu Ramadaani mokka. Eswala Allah subhanahu wataala yatulalikako swala okugisaala ebbanga lyonna, nga bwagamba mu Qur'aan eyekitiibwa nti audhu billahi min shaitaani rajim, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawkuta. Allah subhanahu wataala agamba nti inna salata, mazima eswala, kanat ala almu'minina kitaban mawkuta, yalaalikibwa ku bakkiriza mu biseera ebigere. Ebiseera ebigere kwe kubeera nti omukkiriza weekuuma ku swala, weekwata ku swala eswala ttaano mu biseera byazo ebimanyiddwa. Abooluganda abakkiriza, lwaki abasiraamu omwezi gwa Ramadaani bwe guggwaako tugayalirira eswala? Eswala abooluganda temukimanyi nti yempaji ensi ewagga, yempaji enkulu mu mpaji z'obusiraamu? Temukimanyi nti ye ibaada enkulu Allah subhanahu wataala gyeyateeka ku baana Adamu, gyeyateeka ku bakkiriza nga y'omuntu gy'abeerako ebbanga lyonna? Agamba ta sallallahu alaihi wasallam, yagamba nabi sallallahu alaihi wasallam nti assalaatu imaadu ddiin, yagamba sallallahu alaihi wasallam nti eswala mpaji ya ddiini, yempaji ya ddiini enkulu. Assalaatu imaadu ddiin, eswala yempaji ya ddiini enkulu. Faman aqaamaha faqad aqaama ddiin, omuntu waayimirizaawo eswala n'abeera ng'azeekwatako n'abeera ng'azisaala, faqad aqaama ddiin, abeera ng'ayimirizaawo eddiini ye. Naye waman tarakaha faqad hadama ddiin, omuntu bw'agayalirira eswala n'agivaako n'agireka, faqad hadama ddiin, abeera ng'eddiini ye agimenyeewo. Abooluganda abakkiriza, eswala eno mukimanyi nti Allah subhanahu wataala yagitulalikako era n'agyogera mu bitundu bingi nnyo mu Qur'ani nga tutegeeza nga bwe yatulalikako eswala, nga waagambira nti wa aqimu ssalaata wa aatu zaka, yagamba Allah subhanahu wataala ti wa aqimu ssala, muyimirizeewo eswala bantu mmwe, muyimirizeewo eswala bakkiriza mmwe, muyimirizeewo eswala basiraamu mmwe, wa aatu zaka, ate mubeere nga mutwala ne zaka. Nolwekyo abooluganda abakkiriza, abantu abayagalirira eswala olw'okugenda kwa Ramadaani babeera bakoze ensobi y'amaanyi nnyo. Abantu obeera ndi bagayalirira eswala bayingira mu tteeka lya Allah subhanahu wataala lyagamba mu Qur'an, agamba Allah jalla waala wailun lilmusallin, fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un wa yamna'una alma'un, agamba Allah jalla waala nti fawailun lilmusallin, akabenje kali ku bantu abasaala ebiseera ebimu, ne babeera nga basaala ebiseera ebimu ate ebiseera ebirala ne babeera nga bagayaala. Fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun, abo abasaala eswala zaabwe nga baziragajjalira ebiseera ebimu basaala ate ng'ebiseera ebimu tebasadde. Nolwekyo abooluganda abakkiriza, bw'obanga obadde osaala mu Ramadaan ate Ramadaan naggwako n'obeera ng'olekayo okusaala, obeera oyingira mu tteeka lya Allah eryo erigamba nti fawailun lilmusallin, akabenje n'okuluma obujiji n'okukaaba biri eri abo abasaala. Alladhina hum an salatihim saahun, abo abasaala eswala zaabwe nga bazisaala matobotobo, bw'asaala ku luno ate ku luli tasadde,
bwasala mu Ramadan ate mu Shawwal tasadde, bwasala fajiri ezindala nazireka natazisala. Allah akugambye nti akulaganyisizza nti fawailun, ogenda kubeera mu kubonaabona, ogenda kubeera mu lusenyi oluyitibwa wailun, oluli mu jahannama lilmusallin, nwandi baddenga wali osaala, niye olwokuba nti wali osaala ate nga bw'ogayaala, ate nga ebiseera ebimu bw'obeera nga ozirekayo, ogenda kubeera nga oyingira mu kabenje okw'okuyingira mu wailun. Abooluganda bakkiriza, tukimanye nti ekintu ekigenda okusinga okuyingizisa abantu omuliro kwe kubeera nti bagayaalirira essala. Tusanga mu suula mu Quran nga Allah subhanahu wataala atunyumizaako ebigenda okubeerawo yauma al qiyama. Bamalayika bagenda kubuuza abantu abaliyingira omuliro oguyitibwa sakar, bagenda kubabuuza nti ma salakakum fi sakar, abaye kiki ekibatuusizza okuyingira muliro guno sakar, mutubuulireko nga muli wano mubonaabona, muli mukulumwa n'okubonaabona. Bagenda kuddamu qaalu, bagenda gamba lamunaku min al musallin, tetwali mu abo abaali bajjumbira okusaala. Oluganda bakkiriza, bw'oba oyagala okuwona omuliro gwa Allah guyitibwa sakar, beera nga weekwata nnyo ku swala. Ogw'omuliro Allah subhanahu wataala aguteeseteese nga yagutegekera okuyingiramu abantu abagayaalirira eswala. Omuntu bw'obanga oli musiraamu, omuyinga ogayaalirira eswala teweeyibaala, ojja kubeera ng'oyingiza omuliro ogwo guyitibwa sakar. N'olwekyo abooluganda, tuddeyo nga bwe tubadde tusaala mu Ramadan, bwe tutyo tubeera tusaala, tujjumbire okusaala, tujjumbire swala zonna zonna Allah subhanahu wataala nga bwazitwataza ettaano. Omuntu obeere okeere ku makya osaale swala ya subuh, obudde obw'emisana osaale swala ya dhuhur, olweggulo osaale swala ya asr, enjuba ng'egwa makaribi ereme kuyitako, n'ekiro obeerenga osalaatu salaatu lisha, olwojja okubeera omukkiriza. Nabi sallallahu alayhi wa sallam yagamba nti khamsa salawatin, essala ttaano, ifradahunna Allahu ala almuslimin, Allah yazilalika ala alibad, yazilalika kubaddu be. Nabi sallallahu alayhi wa sallam faman aqamaha, omuntu bw'ayimirizaawo essala ezo aba akoze endagaano ne Allah subhanahu wataala, an yudkhilahu aljanna, okubeera nga agenda kumuyingiza ejjana. Kiba kitegeeza in the opposite, ti omuntu bw'ogalirira okuyimirizaawo essala ezo ettaano, Allah subhanahu wataala tagenda kulonzalonza, wabula agenda kubeera nga akuyingiza omuliro. Waliyadhu billah, tusaba Allah tubeerenga atukingiriza okuyingira mu muliro. Abooluganda bakkiriza, nga tumaliza khutuba yaffe, nabi sallallahu alayhi wa sallam yagamba nti awwalu ma yuhasaba bihi al'abdu yawma alqiyama as-salah, ekintu omuntu Allah kyagenda okumubala nakyo ku lunaku lw'enkomerero ye swala. Abooluganda bakkiriza, Allah nga tanaba kukubala wasibye ebisiibo bimeka, Allah nga tanaba kukubala watoola zaka yenkana wa, sadaka yenkana wa, Allah nga tanaba kukubala kintu kyonna kyonna mu bintu byonna binnabi yakulalikako, awwalu ma yuhasaba bihi al'abdu yawma alqiyama as-salah. Atugambi sallallahu alayhi wa sallam ti Allah ekintu kyagenda okusooka okubala nakyo omudduwe ye swala. Nekyo abooluganda tubeerenga tutimirizaawo eswala zaffe, tuleme kubeera nga tugayalira eswala. Eswala kintu kikulu nnyo, y'ensonga lwaki Allah kyagenda okusooka okubuuza abakkiriza. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم فاستغفر الله إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الواحد القهار، رب السماوات والأرض العزيز الحكيم، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الأحبة، اتقوا الله سبحانه وتعالى وراقبوه مراقبة من يعلم أنه يسمعه ويراه. اتقوا الله سبحانه وتعالى واعلموا أنكم إليه ترجعون. قال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وصلوا على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم كما أمركم، فقال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال صلى الله عليه وسلم من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انصر من في نصر الإسلام، اللهم انصر من في نصر الإسلام، اللهم انصر من في نصر الإسلام برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا والوالدين وارحمهم كما ربونا صغارا، ربنا اغفر لنا والوالدين وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين. عباد الله، ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم ودعوه يستجيب لكم، ولذكر الله تعالى أولى وأعلى وأعز وأجل وأتم وأهم وأكبر. والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.